Omukiise w'essuubi lya Buganda Mulwana Kizito asoomoozezza abavubuka mu ngeri gye beeyisaamu eyinza okubaleetera okugwa mu buzibu. Mulwana agamba nti ebiseera bino avubuka beenyigidde ennyo mu bikolwa eby'omukwano gw'ebikukujju. Abalenzi kati ate mbwe mutufuukidde ekizibu, ebisiyaga bifuuse ebiki? Ebisiyaga. Naye nga buli muntu akusuubiza bw'onookola bw'oti ojja kufuna visa, bw'onookola bw'oti ogenda kufuna engeri gy'otambulamu osobole okugenda ebweru. Bonna abagenzi ebweru bamaze kulya bisiyaga. Ono abyogeredde ku ssettendekero wa Buganda Royal Institute ku mukolo gw'abakulembeze b'abayizi abajja mwe bakubidde ebirayiro. Mulwana akalaatidde abakulembeze okuba abamativu ne bye balina kubanga okukululunkanira ebingi si kuggwa maddu. Challenges. Mwegomba bingi ate ng'omusobozi temubuyina. Mutunuulira abantu bangi be mwagala okufaanana, temumanyi gye bayise okufuuka ekyo kye bali. Principal Gabi abadde wano emyaka 10. Mu bakubye ebirayiro kubaddeko pulezidenti w'abayizi Cornelius Waiswa, Kawoya Ligano nga Wankoba Zambogo n'abakulembeze abalala. Sajja lya Beene kanondeddwa okubeera ssentebe mu kibiina ky'Abaganda Nkoba Zambogo, ndayira okubeera omuwulize. Ye akulira ssettendekero lino Dr. Anthony Wamala ayozaayozezza abakulembeze okulwa okutuuka ku buwanguzi era n'abakalaatira okuba n'amazima mu bukulembeze bwabwe. Njagala kulogamba ekigambo kimu, oba mufuzi mutendeke oba muzaale, yeetaaga okuteekateeka n'okukola practice. Kati mwe mukoze bulungi kubanga ntunuulira aba president abajja aba Uganda saba Buganda Royal, bammemba ba parliament ba LC5 abazze beegezeemu, mweteeketeeke mulabe oba tunaabeeramu ne His Excellency Yoweri Kaguta Museveni mu myaka nga giije egijja. Bo abakubye ebirayiro twogeddeko nabo nga beewera okubeera ab'amazima okukyusa embeera y'abayizi bannaabwe. We need to cooperate.